Naye zino bwe zakeberwa, level zaali tezituukako, nga zaabika nga tezinatuuka ku level eyo esaanidde. Oba omanyi nti okozesa obupiira buno, oyinza okuba tobukozesa, naye ng'omanyi waliwo ababukozesa, balabula okwegendereza ku batch number eno. It is the final channel, Zanel alongside SPV Graphics. Bulijjo tuleeta entertainment news. Naye waliwo ekintu ekyaguddewo nange n'entyamu, kyemmanyi nammwe abali eyo mwatidde. Kondomu zirimu obutuli. Mu ngeri ennyangu, kondomu ziringa kasengejja. Uganda zaabu, kondomu za butimba. Bulijjo waliwo mosquito net, naye kati waliwo lifeguard net condoms. Banayi, oba mu Uganda ki ekikolebwa ne kibanga kirungi nga ddala tukyesize? Bwe bakola bridge, kwayitako emmotoka 3, ne bagamba kati bakubako ebiraka. Ne bakola awo ngabo, ne batugamba mbu ngabo naye erimu obwo, eringa kasengejja, nayo neva katale. Kati lifeguard batugamba ekitundu ekimu kiramu, ekimu kikyamu. Ani agenda, ani alina speed eyo egenda wali negamba kanetegereze batch number? Kyemanyi abasinga ku final channel wano oba mu Uganda, kaŋŋambe, tetutegeera na kintu kye bayita batch number. Weteekawo ekintu awo neŋŋamba ndaga batch number, munnaye esobololemu abantu abasinga. Kati ate eno kondomu ekozesebwa abantu ba wansi awo, zino kondomu z'olukumi 500, ekyo kyekika ekyo. Kati eyo class togisuubira nnyo kumanya kintu kiyitibwa batch number. N'ekirala, yesinga okuba katale. Teebereza omuntu ng'akusuubiza olunaku olusooka, agambye nero kigwe leero, n'ogenda n'otandika okugamba owa famasi, "Nkeberera batch number." Weyeekyusa, ah, tunagula ebika ebirala, kino kyo kituleke, tetujja kusobola kwetegereza batch number. Eh, abasinga ajambala agambye jjako ettaala, ebintu y'okujjako ettaala biri mu Uganda, naye nze wange sijjaako ttaala, nkubira mu disco light ng'ekiteeteeyi kya Rema, mbeera ninolaba buli kimu, ninolaba biseesa, naye nga bya bulamu. So omuntu yenna ali eyo ddala mmwe abasama mukomawo, mujja okulya ku ssente n'abantu bammwe, mutuleetera ku ziddoola. Bambi mufube okulaba nga temukebera bya batch number. Kino mukite buti, kino ekika kyo kitulabyeko nga ngabo yatulabako. Ekika kino kale simanyi, okugjako omuzira era eyasoma ennyo math yajja okutunuulira batch number, naye nze n'okubala kwali kuntawaali. Kati nzire mu kubala batch number, ah! Nze ezo zo nze ensonyiye. Wabula okutya kwe nnina, luli bagamba eddagala lya hepatitis B mbu waliwo ekyamu eriri katale. UNBS oba revenue, lwaki ebintu babikebera olwedde biri mu katale? Tebalina bikebera nga tebinayingira ggwanga. Ne bagamba awo sukaali alimu obuuma. Kwegamba mu Uganda buli kimu kibaamu ensobi. Bwe tulonda mbu akalulu baakakuttemu, ki kye tuyinza okukola ne tukyesiga? Osobola okiŋŋamba eyo ku final channel noŋŋamba, "Owaayi, kino kyo kikolebwa Uganda." Naye bwe tugenda enamba olosamba omupiira, mbw ekisaawe half emu abalokole bagirinyiridde nnyo, half endala yennungi, kati ttiimu zisambako half. God help Uganda, kubanga tulabika kasukaali oba twongeremu, simanyi. Kirabika bino ebintu bijja kwetaaga okukyusa ku kika kya sukaali, kubanga kino kyo siri musanyufu nakyo. Waliwo omukugu annyonnyola mbu kondomu zino bintu byavudde mu minisitule, kati yabinnyonnyola, katumuwulire. Oba omanyi nti okozesa obupiira buno, ate ng'omanyi nti nno olina gwomanyi ababukozesa, balabule nti bannaye, oba ogula akapiira kano, oyinza okuba tobukozesa, naye ng'omanyi waliwo ababukozesa, balabula okwegendereza ku batch number eno. Ndowooza oyinza okulaba obuvunaanyizibwa bwa National Drug Authority bwerina okulaba nti nno ekintu kyonna kyonna ekifuluma, kondomu zonna ezikozesebwa baba zakukkirizibwa okugenda katale, ziteekwa okuba nga ziri hole free. Mu kukebera, bakebera okulaba kondomu eteekwa okuba nga terina bituli. Ate n'ekirala, balina okulaba nti nno kondomu eyo waliyo pressure gye bapikamu. gundi bwe baba bakebera. Kati erina okutuuka ku certain, waliwo level gyerina okutuukako, naye zino bwe zakeberwa level zaali tezituukako nga zaabika, nga tezinatuuka ku level eyo esaanidde. Ekyomukisa omulungi era nga ttiimu yaffe ey'aba inspector weri very vigilant, kyazuulibwa mangu n'embiro, era kwe kulaba nti nno kwe twogerera wano kwegamba ekitundu nga kwegamba ebitundu nga 90 tubirina. Ng'omanyeyo teri tekkirizibwa kubeera ku katale, nkyamu era eyo togula, era tujja kubakubiriza oyinza n'okututegeeza bino byenga tugambye kugamba kuziro zonna zonna investigation ngenaga okunoonyerezako kukyagenda mu maaso. Naye nga nze bannaye sirina budde busoma batch namba, nze ekyo ekika mu bulamu bwange nkigobye, kigenze nga ngabo kigenze. Kati baleeteyo ekika ekirala, tuleeteyo kasukaali akalala, kino kyo kiganye. Nandirowoozezza nti na buli angoberera munnaaye, oba tolina bukugu nnyo busoma batch namba nga maafiwo teyawera bulungi, weesonyiwa ebintu bya batch namba, gula ku bika ebirala ebiriwo. Twalabye wano epasi nga alina ka vidiyo ng'agula kondomu empitirivu obungi. Ekirungi ekika kino eki ninga ataakirabyemu, naye epasi wandize oli kyali waffe ku Final Channel, wandize n'otubuulira oba kati naawe oli eyo. Ye kati abaazigula bali kuki? Oza tewabeewokka okusuuwinga kampani eno, kuba oli ayinza okugamba waayinze kati kyava ku batch namba eno, kati munsasule nalinnya mu kaveera. Okitegeera, osobola obatwala mu kooti ku ekyo, but katulabe ebinaagenda mu maaso. Kasita batugambye tubuulire buli muntu, naffe tubabuulidde. Show yaffe etera nnyo okubeera nga eri ku entertainment, naye kino kya bulamu era twentertaininga balamu, so mbadde nino kibagamba mu ngeri yonna. Era naawe obubaka butuusizeeko omulala, vidiyo kasharinge ng'okawa omulala, omugambe e Uganda kyatabuse, e Uganda kyatabuse. Ebintu bino ebyokwesabika mbu oyambala giraavuzi, giraavuzi baazikola mu katimba. It is the Final Channel Zanera alongside SPV Graphics. Twekebeze nnyo omusaayi, wabula kyenyinza okutya bwe bagamba nti n'obukebera omusaayi, awo mujja kuba mubyonoonye, mujja kuba mutuse baganda baffe. Kuba ebisinga ebyo biseera ebisinga era ebintu ebyo ebya kondomu tetubigenderako nnyo, twagala nnyo kakasa omusaayi. Kati ndi mu kutya neraliikiridde, era bwe bagambira nti n'obukebera omusaayi, nze awo simanyi, ebyange mbikwasiza Mukama Katonda. It is the Final Channel Zanera alongside SPV Graphics. We out.